bannanyini makampuni ag'ebyobulambuzi bategeezezza akakiiko ka Paalamenti akavunaanyizibwa ku by'obusuubuzi n'obulambuzi nga bwe bafiiriddwa ensimbi nnyingi olw'obusambattuko obwagwa e Kasese. Mu kyo, baagala gavumenti eveeyo mu butongole ekakasenga embeera e Kasese bw'emaze okudda mu nteeko olwe banaasobola okuddamu okukola ku ssente. Kampuni zino okuvaayo kiddiridde abalambuzi abasinga okusazaamu viza zaabwe okujja okulambula mu Uganda nga beeraliikirivu olw'embeera y'obusambattuko e Kasese. Ekintu kye bagamba nti kibafiirizza nga bo abali mu bizinesi eno ey'ebyobulambuzi. Cannot go to Christmas without government speaking a strong message that Uganda is safe. Because I'm telling you, as you saw my write-up, when they cancel, they go to Kenya, they go to South Africa, they go to Malaysia, they go to Egypt. They are not limited. And the moment they go away, to bring them back, it's very difficult. Even the MPs, we need to see like 100 MPs descending to Kasese during Christmas. We need to see the army descending to Kasese so that everybody sees that they have control. Okusinziira ku Chris Muhango, ngono yakulira campaign y'ebyobulambuzi wabweru w'eggwanga, Uganda erekedde okufiirwa akawumbi kamu n'ekitundu ak'ensimbi za Uganda ezandibadde ziva mu byobulambuzi. Muhanga nnyonnyodde nti gavumenti n'ababaka okuva mu bitundu by'e Rwenzururu balina okuvaayo ne bakakasa ensi ng'embeera bw'ezze mu nteeko mu bitundu by'e Kasese. Over $1.4 billion from tourism. And as you know, tourism has been identified as an important stakeholder that can bring us foreign exchange. But because of this the fighting in the Rwenzururu region, there are some tourists who definitely would not come. And as a result, part of that money that we're expecting from them, we will lose it. Wabula okusinziira ku amyuka akakiiko ka Paalamenti ak'ebyobusuubuzi n'ebyobulambuzi, Alex Ruhunda ategeezezza ng'ensonga z'e Kasese bwe zirina okukolwako mu bwangu ddala, eggwanga obutafiirwa nsimbi eziva mu byobulambuzi. Tukivumirira nnyo kati abagenyi bangi basazeemu okutajja mu Uganda ezo ensimbi zitufiiriddwa. Bano abatuwa operator n'aba hoteri bali wano bakaaba kubanga abantu basazizaamu tebajja mu Uganda olutalo lwa Kasese. Kati daba loss gye tukoze naye ebyo abantu tebabitegeera. Tufiiriddwa nnyo naye nga netufiiriddwa abantu era na business nazo netuzifiirwa. Kati tuli bantu bangeri ki? Bino bye bintu bye twagala okuvumirira, tulina okubigonyolola tulabe nti ensi yaffe n'obwe tubanga tetugerezaganya naye tuteekeko omutindo gwe tuyinza okutambuliramu nga tulinda ensi yaffe ng'abanna Uganda kubanga ekyo kye kikulu. Joanita Mbabazi, KTV, amalindirire.